I've already heard people say, oh, men are letting down women. Things like that. And to agara to be jailed. To enter no more as a solo mutu ni jango mkulembeze. Much as to ina policies as equal to sexual harassment. Neze chen singo gamba wana wala. Okumanya ekitiibwa kyabwe. Kasitomanya ekitiibwa kyo n'omuwendo gwo. Ebyo byonna obivuunuka. Kubanga oli tagenda kukwata bukwasi. Okuggyako cases entono ezirimu okukwata rape. Naye oli waba obusexual exploitation obutego obubeeramu batutega bingi. Nja kuwa amafuta, nja kuwa emmotoka, nja kukola bwenti. Bibeeramu naye gwe bw'omanya nti ebintu ebisinga bijja n'emperekera. Tuchaine gwango oba abantu abalowooza bw'obeera omukyala gwe tosobola kuba mukulembeze. Era waliwo n'abakubuuza ne gwe atali mufumbo. Gwe atali mufumbo mu leadership okola mu kyononya muki. Manya basajja abaami simu abali wano naye abo abali ebwebwe. Bamanyi waliwo enkola enyooma omukazi okubanga yali mu bukulembeze. Twesimye nnyo nti gavumenti yaffe eno ekintu ekyo kivumiridde nnyo. Naye abaami abamu agenda omwamuwala akawala akata akalabika obulungi kafayo mu bukulembeze ate n'akakwana n'akoonoonera ekkubo lyako okubeera omukulembeze. Ekintu ekyo si kituufu era tusaba batabani baffe ba brothers baffe mweddeko. Kale ogwo mulanga gwa bakyala abali mu bukulembeze eri abasajja ab'enjawulo oluvannyuma lw'okulekulira kw'abadde.